kwaniriza ku mawulire agebye mizanyo ngogakutusa konze Becky Cynthia Nachimera ngempaka za masaza ga Buganda zibulako emyezi ebiri joka azigulewo abakulia timu yesaza lya Busiro Banjo de Omtendesi Noah Mugerwa Omukolo gw'okwanjula Noah Mugerwa ku butendesi bwa timu y'omupiira yesaza lya Busiro gubadde ku Lavanda Hotel mu Kampala. Omukolo gukoleddwa maneja wa timu Peter Nsubuga nga Mugerwa aweereddwa endagaano ya myaka ebiri. Era mu byonna tuwagaliza buwanguzi bwokka. Kochi enzanyo zeyazeege atwagaliza ebyengera ebisinga. Omwaka oguwedde Noah Mugerwa yabadde mu mitambo gy'essaza lya Busujju ng'abamalidde mu kyakusatu ng'okutuuka okuweebwa omulimu gwa Busiro yamaze kumegamu ne Simon Mugerwa eyatuusizza budduku luzannyo lwa fayinolo. Omwaka oguwedde nga kati yamyuka omutendesi wa AS Villa. Mu mpaka z'omwaka oguwedde Busiro teyavudde mu kibinja. Tusuubira nti okwagala okuyimusa ekitone kyaffe nga bannabusiro okutuuka ku kiruubirirwa, tusuubira nti tunatambula ne Coach Noah Mugerwa. Asubiza nti Mukama Katonda nga ye mubezi waffe ne bannabusiro bonna nga bavudde ne tukwataganira wamu n'olukiiko ne ba coach n'abasambi tujja kusobola okutwala ttiimu ya Busiro mu maaso omwaka 2019. Mu ngeri y'emu akakiiko akaddukanya empaka zino ez'amasaza ga Buganda kalonzeeyo akakiiko akadala k'abantu 8 okola ennongoosereza mu mateeka agaddukanya empaka zino. Kano kakulirwa Bernard Bainamani akulira emirimu kakiiko akaddukanya liigi y'eggwanga eyababinywera aka UPL. Strategic plan y'okutunula omupiira mu bwongo. Tasambiddeko wadde mu ttiimu ya Big League naye n'asamba mu Under 17 naye naaba ng'asambidde ttiimu ya ggwanga. Omuzannyo oyo akwatibwa atya? Under 20, 21 aba Under 23 tawona buli wonna bonna tebakkirizibwa okuzannya. Kati ebyo ebintu ebyetaaga okwongera okutunulira vis-a-vis ebyempaka n'embeera eriwo kati olwaleero. Baba kulira omuzannyo gwa skating ne rollball baddukidde mu kakiiko aka NCS okubayamba ku bavubuka abavuga engatto z'obupiira mu ngeri emenya amateeka. Ebiina bino okuli ekiddukanya omuzannyo gwa skating ogw'ofuga engatto okuli obupiira ekya Uganda Skating Federation wamu n'ekya Federation of Uganda Rollball Association okutuuka mu mbeera ey'okuddukira mu kakiiko akaddukanya ebyemizannyo mu ggwanga kivudde ku bubenje obungi obuzze bubaawo nga buva ku bavubuka abavugira engatto zino mu makubo. Tugamba nti naffe tetukiwagira, tukwataganire wamu, tukirwanyise bano ababbira mu gugondi ku ngatto ezo n'akwata essimu y'omuntu mu takisi n'agisika n'avuga n'agenda. Byonna embeera bw'etyo enaaba ekola ki? Eggwaawo. Akakiiko akatwala emizannyo mu ggwanga kakkiriza okwemulugunya kwabwe era kawandiikidde ekitongole kya KCCA wamu ne poliisi okukwata abo bonna abanaasangibwa mu makubo. Tuli mu bayamba abaana bano bonna bonna abavuga skates ezo ku mamotoka babeere nga bafaayo ku bulamu bwabwe, baleme kikola nga tewaliyo muntu akitegeddeko nti baagenze okuba nti bakola omulimu ogumu oba omulala. Z'empaka za Taiba Badminton Schools Championship zitandise leero mu kisaawe ekibika Engogo ng'abakibuli SS bawangudde za ttiimu eyawamu Mbalenzi nga bameze Kakungu Memorial ku gwa 2-1. Yo ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo gw'omupiira The Cranes ekyagenda maaso n'okutendekebwa nga yeetegekera empaka za Africa ez'okusunsulamu ng'egenda kuba ezanya Tanzania. Olunaku Rencha egenda kuba mu nsiike mu kampeyini ya Cranes na mutima wali e Lugogo. Uganda Cranes yatandika okutendekebwa ku manda ya wiiki eno mu kiseera kya Star Times e Lugogo nga leero lwezeza olunaku olw'okuna nga yeetegekera Tanzania mpaka za Afrika ez'okusunsulamu. Wabula kikakasiddwamu abazanyi Dennis Eguma wa Kazamu FC ya Lebanon ne Herbert Bokhoni wa Borussia Dortmund ya Jirimani bwe batagenda kubeera mu mpira guno olw'ovune. Kati kino kitegeeza nti omutendesi Sebastien Desabre waakuddamu okwetegereza olugoba lw'oluzibizi. Attackers, the defender by inside, and to find the small space between defenders. Ba professor no 13 be bagenda okwegata ku bazanyi ba wano mwendo okuweza omwendo gw'abazanyi 24 abagenda okuba enkambi mu Misiri nga tebannagenda mu Tanzania. Mu kibinja kino eky'12 Uganda kyerimu yayita mudde okwesoga empaka za Afrika ezaakamalirizo ezigenda okubeera mu Misiri mu Juni w'omwaka guno ng'omupiira gwayo ne Tanzania mu Dar es Salaam ogusemba. Mu kibinja kino gwabiri mu nnyo omwezi guno okulaba nga bannayuganda balaba omupiira guno aba Friends Bus bataddewo bus 5
okutwala bagizi mu Tanzania. Tubeera bitaano, ne bwe tubeera lukumi, ne bwe tubeera nkumi ttaano bajja tumalawo. N'olwekyo nsaba bawagizi mujje okwewanisa kugenda mu maaso mu FUFA. Mujje tugende Dar es Salaam tuwagire Uganda. Okugenda okuwagira Uganda Cranes mu Tanzania kwa mitwala na mukaaga gyokka, ng'okwewandiisa kuli ku kitebe kya FUFA Mengo. Agwetsobodde okutuusaako okuva mu nsiko ebyemizannyo, nze Becky Cynthia Nakimara, tusinkane olunaku olw'enkya mbeere bulungi, mweraba.